amanya gange nze Ugandans omutandisi w'ekitongole ekya Bukunja Foundation. Ffe aba Bukunja Foundation twagaliza bannabuyikwe omwaka ogw'essanyu 2025 bannabuyikwe atukoze bulungi nnyo n'abakunja mwenna nga mutegedde tubadde ebuyikwe tukoleddeyo ebintu bingi nnyo nga ffe aba Bukunja Foundation. Abantu twasobola okweta ttiimu ya State House nejja neewa abantu abawaŋŋalira ku bbalama ly'oku nnyanja. So n'ennaku zino zonna nitusiikana ekitongole kya Semuda. Tuli ne Semuda mu bitundu bye tutambulamu, nga Semuda program gye President gye yakwasa kubanga etambuza abantu okuva mu muceere okudda mu kulima ebyennyanja. Tuli nayo mu Busoga, mu Bukedi n'Ekigezi. So aba Bukunja Foundation twagaliza abantu mwenna abalina enkulaakulana okubaagaliza omwaka ogujja 2026 abeerewo essanyu wa mirembe nga 2025 mwe tubadde ne guno omwaka gwe tulimu gwa byabufuzi. Buli omu alina omuntu gwawagira. Ŋŋanze owa Bukunja Foundation ndi President 7 gwempagira, ŋŋanze omuntu naawe oli waddemu okuwagira gwokola ki gwayagala. So tukubiriza abantu bonna ebyobufuzi bireme kutwawula. Guno omwaka gwe tulimu byabufuzi tube twagala nnyo tutandike 2026 nga tuli mu ssanyu. Tukkirize n'oyo aba alangiriddwa ebisa bya Mukama yenna gw'aba alangiridde gwe tuba tugenda naye mu maaso. Naye ŋŋanze ONRM nze ekibaye President 7 yawangula dda. Tuli mu bitundu 78% tutambula ne President 7 nga tutambula naye gye tubadde mu wetland nga Busoga, Bukedi. Takikulaga nti abantu tewali laala ya President 7 esewa wansi w'abantu emitwalo 600. Tugenda okubala mu bantu abo emitwalo 600 nga tulina abantu bangi. So twagaliza nnyo abantu mwenna mwekuume omwaka guno gubayise bulungi era nga tubadde nga tukyali bulamu tulese ebyenkulaakulana. Twebaza nnyo ekitongole kya Semuda gye tutambula naye mu kwagaza abantu okulima entobazi. Tubadde e Budaka eyo, tuli e Palisa, tuli e Namutumba nga tuli mu kukulaakulanya abantu mu 2025 era ekitongole kya Semuda kigenda kujja ebuyikwe either nga tuvudde mu nnaku enkulu nga tetuna kuyingira mwaka gujja. Tugenda kujja ne Mukama waffe ng'azze okulambula abo abalimu omuceere mu ntobazi. Buvunaanyizibwa bwe kubanga addira omuntu abadde alimiramu omuceere amuzze mu kulima ebyennyanja. Era ajja kujja n'ekibalo. Abantu ekibalo kyajja obaleetera Mukama waffe Meeja Muwanga. Ate bannabuyikwe kye mulinamu ekirungi, omwami oyo w'ebuyikwe azaalibwa buyikwe. Tulina ne Mukama waffe omulala naye w'emukono Fande Banana. Kano Banana tutambudde ne programu zino, tutambudde ne Meeja Muwanga Kibirango, tutambudde nabo. Ettiimu yansindika era yatukkiriza nti ejja kujja ebuyikwe ejja okubasomesa kulaba nga omuntu akulaakulana ava mu bwavu. So tubaagaliza omwaka omulungi ogw'essanyu n'omwaka ogw'ejja. Merry Christmas n'akalulu. Bane buli omu agenda alonde ng'ennaku z'omwezi nga 15 genda olonde. Birambuleera gifunyeemu yingira bbaasi. Peni egikwate yingira bbaasi. Lusiniya yingira bbaasi. Kuba ndi WNRM. Enkumbi yo bagikwata dda ne bagiteeka mu bbaasi. Tusaba mwenna abali eyo muyingire bbaasi. Enkuba ne bw'eba etonnya osigala otambula naye ambuleera empewo weefuuwa ogifunyaako n'oyingira mu bbaasi. So ffe aba Bukunja Foundation ŋŋanze omuntu CEO wa Bufo wa Bukunja Foundation tubasaba mugende mutuweere bbaasi akalulu paka ku ntikko. Mutuweere ne Diana Honorable Mutasingwa Diana akalulu. Mumpeere Honorable Mutebi akalulu. Mumpeere Mwami Sozi akalulu. Mumpeere Mwami w'Ennyenge WNRM. Njagala abantu bonna Meya Setongo bonna babawa akalulu abali ku bbaasi bonna tubayingize mu bbaasi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omwaka ogujja 2026 abeewa ssanyu eri aba Bukunja Foundation nga wabadde mu 2025 oba okuva 2021 paka 2025. Mwebale nnyo kumpuliriza. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.